Kyenkana buli mwaka poliisi erina abasirikale abapya beyingiza, kyokka amayumba mwe basula nga tegeeyongerako. Mangi ku g'oyinza okugamba gakutte mu mbinabina, songa n'obuyumba obwakazibwako mamba yingi ya pole tebumala. Wabula embeera eno egenda kunogerwa eddagala. Ekitongole kya poliisi kiri mu kuzimba amayumba ag'omulembe ku kitebe kyayo e Naggulu. Sipiika Rebecca Kadaga alambudde amayumba agali mu kuzimbibwa e Naggulu ku poliisi era nga batandise n'amayumba 12 omugenda okusula abasirikale ab'amadaala aga wansi. Baabasirikale ab'amadaala aga waggulu, poliisi erina enteekateeka ey'enjawulo okubawa amayumba. From the government budget we've been receiving annually, we're able to construct roughly 100 units per annum, which when you do the calculations, that would give us about 150 years required to get rid of the deficit that we have currently today. The report may say about 20 things, but I wanted to understand the real pressure points where if we activate them, the police will be able to do their work. That's why I'm happy that there's a forensic laboratory coming up here for the region. We no longer have to take samples to outside the country. So this is one of the areas I want to ask the House to support in the forthcoming budget so that they can move on this area and save time, save money and save resources. Newankubadde General Kalikura agamba nti wakuzimba amayumba 14, abasirikale abeetaaga amayumba basukka 300. We intend to lease this land out to private investors and then in turn we have our much needed infrastructure. Sipiika Rebecca Kadaga asuubizza nti agenda kuwagira enteekateeka zino era poliisi eweebwe ssente mu mbalirira y'eggwanga.